sebo aba agobuzali mugwanya Ismaili yesebo okola mu mukisebo nange ndi musajja muwandisi wa muziki n'okuyimba sometimes bwentyo naye nga bomanye embeera kati yatugwako ennaku zino tetutambula bulungi ebivulu baabigala tukyalina batusobola kuyiiza bulungi kasende era tutweya bweyiyanga abantu kuba kati n'abantu tukale nga tuwandiikira baali batuwa kasende okutubeezaawo obudde buno nabo tebakyakola tebakyalina we basobola kati olina bajja nanagamba nti obandagala mutalina bagenda kuteeka luyimba lwoleda jja lutekatagenda lufunamu so kaakati awo abatasobola mirimu giba gyakendeeramu so katweyiyayiyamu n'ofuna ekijja kyo n'okwasaganya ky'okwasaganya mpola mpola nabo tulinda muzeeyi waana atuteera mpola mpola tuwabe yesebo Tene kabisa kuna kwa kwasaganya omubeera gy'olimu kyonna ekijja kye tukola kati nze obudde buno siyinza kugamba nti na permanent job nti egikwita wabula ekijja gwe ne bongamba nti bakuyoola kasasiro nze ngoyo nze muyoola kuba nga njagala ssente tetukyalina kintu kye tuli awo kyakola ky'amaanyi bwe twalinga tutegedde covid yalinnyamu eggere munnange tewakyaliwo ky'amaanyi kyetusobola kuyiya kati ekijja kyonna kye tugenda nakyo bakikola kyo baki kugamba tuli awo tukola mmere ya leero oyo kwasaganyizaawa Kabaka Anjagala wano tera okukwasaganisa kwasaganisa kabakulugudera wino wola Kabaka Anjagala tulina okukasawuni kavaawo tera okuyiyayiya ne bojja nti njagala kusala kabiri sobola okusala kabiri mpola mpola ese olina abaana abaana ninayo omu naye omwana wange gyali naye omwana wange omu jukira omagalo ge bagala w'amasomero awo nga gwe tekyakuaffectinga ku mwana wo oba tekyankosa nnyo olw'ensonga kyankosa kubannanga abalala kikwatibwa genda kukuba naiza omwana wange akyali mutanalanga yakusoma myaka girimu ebiri kati agenda kuweza myaka ebiri kitundu tanatandika kusoma era nembeere yatuukawo nga tanatandika kusoma yes obeera was mbeera masanafu masanafu n'omukyala n'omwana omukyala yana omwana yejjaali era masanafu awo oyagejja okubya music naye engeri gyetulabamu wano eno kwakuba saawa eno wetwogerera ebivu byo nga byo baabiggalawo twawulirako kasente kusente kasale kasente kasale musale akasente kasale ako era nze bambewulira nange nkawulira mbu gyekaleyo naye nze sigendangayo sigendangayo kuba n'omulamu omutuufu ogutwazaayo abantu abo era sigumanyi sijja kulimba simanyi waaki bagendayo simanyi era bagenda kukolayo ki abamu bagamba bavaayo na bisawo byereere na bisawo bya ssente munanga simanyi waliwo ne bendaba abamu nga bavaayo ngaate bakaaba tebalina wadde ekikumi waliwo bendaba bavaayo nga babagoba ne mu mayumba ati nga bagenze eggulu ebuuza nti baba banoonyayo ki kubanga nze mbala bagendayo ate n'omulaba ng'akomawo akaaba mu nnyumba bamugobamu talina kugamba neebuuza omulamu ogutwaza abantu abo eggulu sigutegeera nze nga nze ng'omuntu omu simanyi waaki bagenda ggulu era simanyi mulamu akyoguliyo yesebo oba kyoteera kifolowinganyo kiryawo saaganyo nakiwa budde sijja kukulimba saaganyo nakiwa budde kubanga nze kukimanyiko ekitono ndaba nga tewali mulamwa guliyo tewali mulamwa guliyo ndabanga abageza akati oludde okusuula industry yaffe ya music kubanga sirabamu kyamaanyi kiri naye obanga ofunye chansi saale naakuyita osobola okugenda oba Jerusalem nga yampise nga yakuyise nsobola okugenda kuba munange sijemera bantu nze bakulu mu buli omu mwala muwuliriza kyaŋŋamba naye bwe ndaba nga sikifunamu nsobola okukola okusala disizoni eyange ng'omuntu bwe mba nfunamu bwe mba sikifunamu era nsobola okukivaamu kitegeera kuba tufena tubeerawo okubeera bulimu teri muntu ayagala kubeera buli nyinza okubanga oluusi ampise nga bintu nga byanfunamu ya bwe ndaba nga kintwala mu maaso nsobola okumuwuliriza naye nga nsooka ofcourse sobola okugenda mu maaso naye naye bwe ndaba nga sikifunamu siraba waaki mbeera neesibamu kyesitafunamu sebo amanyako ng'osigadde ngaani oba amanya asigadde nze excelwise nze mugwanya Ismaili amanyiddwa nga excelwise musical mu music anja amanya amato nze mugwanya Ismaili mbajenyakino kikyosobola obubaka ki bwosobola okuwa ku bantu abakulaba obubaka bwe nsobola okuwa ku bantu abandaba naddala kansooke kambaweere obubaka mu mbeera eno gye tulimu eya covid ono omuntu yandibadde twandibadde tuzibukwa obwongo
omuntu n'omanya nti waliwo embeera esobola okujja nga tebadde togyetegekedde. So twandibadde tugezaako okuba nga tukwasaganya ebintu byenjawulo n'omanya nti wenda akabizinesi kange naye wemba akasente kenfunamu ka sevinga sevinga. Kubanga waliwo embeera ejja abantu bangi bazze mu byalo, embeera egaanyi. Abantu bangi bizinesi zaabwe zifudde lwa mbeera eno naye nga tetwagyetegekeweso kata tukwali tetugisuubira. So kaka kino ekizzewo ebeere nga alamu etwala ati ng'okumanya nti esobola okukola ki, embeera esobola okukomawo endala bwetu. So oba ofunye akasente k'ewantu beera ng'osevinga sevingako nga wetegekera embeera esobola okujjawo nga oba togyetegekedde. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafulumu kkuba ebifaananyi n'okola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Kwa nini mati sebo? Ndi musazi wa mviri wane mengu Kabaka Anjagala sebo. Na ye chizibu chetu funye. Mirimu jafijibade jitambula bulungi. Na ye mbele ni yako vidi ya jau. Ya jita ataganya katejimu jafa. Tuchakula bulungi kasente ngalu liwe kwa hali na sebo. Inga chizibu choka chetu ina kati. Yago utanatu tuchafuna bulungi sente. Mbele ya huise chamu kama wange sebo? Mbele ya mpisabu binyo kusinzilanga wenali. Engeri gye nalinga nkolamu emirimu gyange embeera eba yampisabu bisebo okusinziranga bwe kyali. Oli wakolanga ng'okola y'etaano olusi n'okola y'esatu olika naye kati emitwalo ebiri tokyagiweza sebo. Ayita awo ya nti sente za nabbanja zaafuna bulimu yafunanga 10 nezijjako 12. Kituufu abazifuna bo bazifuna naye ffe nze nga nze saazifuna nga sirimba. Saazifuna naye nga kutuwandika baatuwandika olwo najja nakuwandika olina kuwandika olwo olukitegeera. Babonera bakuba kuteeka ku mulamu ogwo gwakola ki gwakufuna sente. Naye nze nga nze omuntu saakola ki sente saazifuna. Naye nga abamu ku bo bemanyiiko bo baakola ki baazifuna sebu sente. Olina famire sebo? Nina omukyala n'abaana naye bannemerera ne mbasindika mu kyalo sebu lwa mbeera eyo yaliwo. Naye nga bo nali mbalina naye kati bali mu kyalo. Tegeeza naye nga enibo olina abaana bameka? Olina abaana babiri sebu. Bonna bajja basoma? Tebaana bakutandika. Omu ye yali asoma naye mbeera eyo yajjawo kati takyasoma naye nga omu ye yali asoma. Naye nga ku ngeri gye bagalawo amasomero kyakozesa kikyanga ku mwana wo? Kiba kyampisa bubi, kiba kyampisa bubi naye kale tekyampisa bubi nnyo nga bali abalala lwa nsonga nti omwana obanga ye yali muto yali atandika butandisi. Kitegeere ye yali atandika butandisi. Kitegeeza kale kyampisa bubi naye nga si nnyo nga bali abalala mukitobo kiri sebo. Naye nga abamu bagamba mwalimu awaayo sente za fizi w'ebityo abamu zabaffectinga kwakola lwaki mwalimu abaana baali bakatandika okusoma ne musasulirawo. We kiri ne ati munejo oba tolina kyakukola fizi era ziba twalira kituufu twali twaziwaayo naye era ziba zaafiirayo sebo ekituufu zo zaafiirayo naye era tetulina kyakukola lwa nsonga embeera eyaliwo era embeera eriwo kati sebo tuba tetulina kyakukola tetuba tulina ozikkiriza nti zaafa. Si kibanjagadde gavumenti okukola eyo nga iyo embeera eno eriwo kati? Gavumenti yo sirina kyengena gisaba kuba lwa nsonga. Gavumenti tugisabye ebintu bingi bingi nnyo bingi nnyo naye nga tetuukiriza kati kitegeeza sirina kyengena gisaba. Kyekituufu sirina kyengena gisaba mbu betuyambe mu kino betuyambe mu kiri aa sirina kyengena gisaba lwa nsonga tusabye ebintu bingi gavumenti nga tekola ki tetuukiriza kitegeeza kati mba sirina kirala kyengena gisaba bani we naagisaba era tegenda kutuukiriza. Kyekituufu sebo. Akatundu kano kaali kakyapongako? Akatundu nze nganze okusinziira ku bbanga lyenkamazeemu tekabadde kabi kuba kati nze najjaano Kabaka Anjagala December wa 2005
miaka yonna gye mmaze e Kampala, ndi maze wano mmengo Kabaka Anjagala wano. Kitegeera, kitegeeza akatundu kano sirina buzibu bwonna bwe nkafunyeemu. Kujjako embeera nga omanyi nti omuntu embeera etuuka n'ebeeramu nnungi mu nemala n'egoota n'ebeera ennungi mu n'egoota na bwetu. Obuzibu bwokka naye nga katundu okusinziira ku bbanga lye nkamazeemu. Sirina kibiina kimu kye nkafunyeemu ssebo. Kati tulaba kwaka tulamuliranyeko bene Kabaka munnaye. Ssebo. Ekyo kituufu era twesimye. Ate ng'oli Muganda. Era ndi Muganda ssebo, era kituufu twesimye kati nga ffe abalinaanye Kabaka wano batukolera wano Kabaka Anjagala biki biki. Ekituufu kyo twesimye naddala ffe Abaganda ssebo. Mpozi amanya gafo sigadde ng'ani? Amanya sigadde nze mutayamidi wa Nemengo Kabaka Anjagala, omusazi w'enviiri ssebo. Wakati bw'osinga okuwa ku bantu abakulaba? Obubaka bw'ensinga okuwa ku bantu, sigenda kubuwa abantu bakolera wano bokka, wabula ngenda buwa abantu bonna naddala Abannayuganda ate naddala abavubuka. Obubaka bwe mbawa bakole bave mu yogamba mbu ate biki, naddala abavubuka bakole, kuba buli kimu kyonna ekisinga obungi kikwata kuba ki? Bavubuka. Abavubuka bakole, bave mu byokubba, bave mu byaki bakole, ate n'ekirala benyigire mu bintu naddala mu bintu ng'ebyo, waba waliwo omulimu oguze bakole, tebafa ku mulimu nti oba mulimu ki oba mulimu ki, wabula buli mulimu ogubaguze oguba nga guliko ssente bakole, baleme kugamba nti ate guli sigukola guno sigukola. Kuba naye kati olaba nsala nviiri, naye wabaawo omulimu nti oli azze nti gyaba otikke kasasiro uno ku mmotoka, ekiŋŋaana kujja kukola ki? Kumutika. Kitegeera. Ate nga gwenyumirizaamu. Ate nga gwenyumirizaamu kubanga ngenda olusi n'ofunayo mutwalo n'ofunayo mmeka, okitegeera? Ze sigoba mulimu kubanze kyandi te Kampala kukola. Kitegeera kukola, sigamba nti oba najja kukola mulimu bwe guti nti gwe nina okukola gwokka, no, ekyandeeta kukola. Kitegeeza omulimu gwonna ogubaguze mba nina kukola ki? Kugukola. Omuntu yenna ng'oli mukozi, omuntu gwe bayita omukozi, tagaana mulimu nti guno gwe nkola gwokka guli sigukola, no, omuntu gwe bayita omukozi yo yanyenyigira mu buli mulimu. Okitegeera, buli mulimu yo yabeera omukozi ssebo. Ssebo. Ssebo, tayanza ssebo. Kale ssebo. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafulumu okkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo, tusange bonnankulabye ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5, oba noti 755 31 731, oba noti 777 noti 23 4 noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.